chichikwe chirunji nosanyiso bulamu ebirungi webijja anti bikwawo kirano tetweba sente zotereko beta Alright people, so I'm going to so me also want to thank everybody who has just joined right and know. Ngoza ko MBZ gamba yeah. Ko yo kibaita vibe ya kabaka penge. Bagala nyo nimsajja mulwadde nimulaba nerunga mwena nansuwa ne mu vodka wine whiskey. Nega kigajo tenega kijja kuta just chambuka bwambusi nengeza kulaba nga nchisa wansa. That me tell you now so. Yeah people. A baga chat. The Pana Street. Too much. Kana kafubuka YMNM Diamond eyagala muganda waffe Zari because ebiti and that list things you know the thing ebadde kaponga ya banga dene nye badde malero kujjako ekigonde kyo ebadde kaponga ebadde tambula gitubadde abantu baje simisa nnyo abalala bawuza team Zari team Diamond sama uno support Diamond because yagala Zari manchema kimuti nti Zari atunda nnyo Diamond and that list things mulamba de bugenda maso they separated. Right I know something I go on. Kenzo kubena gamba. Always kigenda maso. People. In a relationship. Anybody's relationship. Ebyata. Ngoino omuntu goyagala oli eyo. Wenna. Nomwechawo wade mugamba katuwegobe. Otegerera ku kintu omuntu oli omugo waleka achayagala munne. Ku bintu byajja yekola. Ndabe video mukuluka kesa jataddeyo nga Diamond alina akawola kali awo kalinga kasinga kayindi wakakisinga mu nkwawa mu matu mabina bajjo limi waluteka ono omwana omulala sebe bamuyita simanyi donizira gwereta wano waze ne donizira gwereta wano yani walo okola donizira gwereta kupatike kanyaka kawala lasta akola donizira gwereta ke gwana kikana kali kagalo yo chali kakazi ka Diamond donizira keleta kupatike kani pozi mabete alright hamisa mabete nga Diamond wakati ulimi wasoseka mu nkwa wazono musinga waluteka te mabina ga mabete siba combination ya badaga nebo video bonambu labye combination one fling abade he was having a twosome with the two girls them one in baby mother baby I love you to food kale nange bwento baby kati abantu bamugeza okulaba batandise okubenda ku Instagram bayomba team Uganda team this team that because they are always afraid of reality check. The reality check jagabe mugenda kunchawa. Reality check this. Truth. Reality check yene tandika. Kirezo bagana Zari bamukozesa. Ngenda kubabulira amazima straight up. This young man yakozesa muganda waffe na musula just like that. Embera zo musajjo negeje muziyaba bintu byeyekola that young boy still wanted to enjoy life. Yakwesa muganda waffe olw'ensonga ezimu ezali zitasobola kubeera next fuzi twali tumanyi. First of all, this was a young man who was in a relationship with some woman Gatazara. That's what I hear. We Gatazara by then. Simanyi bakati amajige simanyi nawe bagawaka bagachaligenda baze sana obagasirira simanyi. Neche nalimanye ebiseera ebyo muwe Gatazara. Adat me telling no people. Omuvubuka nakola research yemara ndwali omukazi Uganda solo kubiranga amusakira obuwagizi obuganzi atambula mu showbiz nakola research n'amanya nti no Zari and by then Zari was desperate he akava in a relationship with the late himself so byakwalaga ne bakwatagana bakoze mu project nge batugamba je basizinkalira tetumanyi iyo
But I can guarantee you this boy benefited from this relationship. Zali benefited nothing. Let me tell you something. First and foremost, the youth yafuna mu abana mukazi ono. Kwa mukazi manyina fe musava people. Kumyaka gye abadacha yalina abana basatu wasemwanga. Anasobodde okumuwa abana bala babiri. That means sisafe musava. So let's first give a round of applause for our sister by sharing this video. If you love Team Zali, musava Tamuza video kuba ye musava. Typically mochi musava and Zali nkwaganya chitu because you don't use these things zino zipiru plani zisimanyi zi insecticides abakazi abakoze some so kubina ndebagala funa mbuto nkwagala ko chitu chokecho you don't use insecticides and zino zipiru plani abakazi basiba kuba Zali oli musava tuli muntu wampego omusajja nani nasobola okwebaka ko osobola okubirangoza. That is very good in the relationship. Omuntu yasinga okufuna mu it was Diamond, but right now Diamond is hurting. I'm telling you, I can tell a man who's missing a wife. Oh, na video mbula bwakola. The man is totally lonely. Totally lonely. Zona bitu byenda bujaga mu superstar so nokufuna omuntu yenna namuteka mu butambi, the likes of Kim Kardashian, Ray J and all these things. I was seeing a man who was happy. Bola balaba omusajja nga akola video bakola obusozo. Abakazi take note. Boya ukananga n'omusajja. No musajja nafuba nnyo okulaba munna alaga public ani gwazizaawo. Just know that man is hurting. Just know that man is hurting and is missing you dearly. Regardless if our sister was using insecticides. I mean could not use insecticides. Yamuzalira abana. No mukazi mugandira fe yagamba nagamba kambiya abasinga samanya abasajja bana abatanzania nava mu nyumba bwali. The boy has been lonely ever since. Yatokola bintu byakola byali professional. I watched a video when Zali yali ali mukulagira kana akavubuka simanyi yali mukudirecting. She has been a powerful woman in the relationship. Why? Yasanga akavuka kali immature. This boy is totally cold. Oloche baita media angle. Echole chebaita media angle yo muntu okubeera nga Eva yagala nnyo okubeera nga abeera mu media. I know some socialites and celebrities in Uganda muri media angle. Diamond is Tanzania musajja asinga okubeera media angle. Nagani magamba no musajja bamusigning such contract wa negundi. Nerose aberenga agira sebe bege bamesebe bita bibulani na sebe biberera mbusimanya akoze collab ne simanya Ricky Ross which was just an endorsement. Ricky Ross yakalabanga kalangu. That's why the video ali fucked up. Nemba gambo omwana oyo mulaba ali media angle nnyo. Ekisoka first of all this boy is not talented. But he has luck and a good management. Amazina gazi naga Michael Rose. I started watching Michael Rose when I was a young man. I even that style of good is ali mukuba. Chameleone was right. Diamond Platinum ebitu enda byakula be Michael Rose. Diamond production about Diamond Platinum ebitu enda byakula no buzina bwakula. Kama ina buzina. But let me tell you Michael Rose is more talented comes even to dance more than that kid. Era azina ne yekola kola mo buzina ati obuli Abatanzania basinga obujega mu nsimu. Omutanzania ye muntu asinga obujega. That's why I pity even Ugandan women who are married to Tanzanian men. Kuba abasajja abo bajega nnyo. That is a country which is so primitive. Nze mbabulira. Mujaga abasudani basiru we bajja Uganda bambala ebintu ebipya bobobo abatanzania bali primitive but you don't know. Tanzania muntu agula jini nabagero kukola ganti naguze jini and you wajajiteka ku display. These things we don't even see them anywhere. Lolo abangomna Uganda akola ebintu bimanyali mu lusayo Tanzania. Tanzania ekyali backwards bintu bya show busy. Let me give an example of Professor J. People. Muri South Africa yachatukanga Professor J is one of the baddest rapper nenga ayimba Luswahili. Ninga Professor J na mbirayi yalingo mutasokola emiwemba bayina bayimbi bajuma necha abantu abali wakabi AY. For example, let me give you AY. Wa munakenya ba mu Tanzania don't know, but those people from Kenya and Tanzania are almost similar. Laba AY mbirazi. This is one of the biggest artists ever since. Nina bere mbirazi ayambala ambala ebintu obusajja bera butangala bulinga busengejja. Tanzania those bal primitive siba bufu nyonga ffe. Siba bufu nyonga ffe laba bango omusajja anga limu ebintu byokubera nga yanika ebintu byambalo manyala limu Tanzania. Stali taxi muntu we Uganda. So Zali yajja mu life yono muvubuka abaddaji terezeza nnyo. Yali yajitereza nnyo ngomba yakasajja kabiranga ne wemba yakaberi mu mandu zaako ne nyina babere basawula busawuze ebisere bisinga ne wama tebera bisara bisanyo. Nebe kama nyati kafunyo omukazi omuchotara ave jinja amasamaza ali ne ntumbe sagala bwe. Ekagamba no simota. If you look at ndagala jo videos za Wema ngalire Diamond zo ne videos za Diamond yafulira Zali ombuli Zali Diamond yasinga okulaga omukazi omufronting when this man hooked up with her sister. Take a look at Nameless ayambala bukanga lutabuvaamu.
Nameless no mulete Kampala no muteka ne ba artist akwati ndo musajja ino mbiri muwanvu ne dread we bichi netwa ka Nameless awo kwa zono mvubuko ndo yayima simanyi ba musanga mu Baradak Kate ujja kula Baradak Kate anyiriyo singa Nameless. These people don't know how to brand themselves. Ready Sun was here recently. If that man was at least a little bit handsome, it still is the Ready Sun now used. Ready Sun yabera mu Ready Sun wa 210 biri chirana biri Ready Sun wa chirana ina kati wafanana. They don't revamp, they don't rebrand. I know these artists bayino kunonya kuba bano nyadde teke ngije beteka kubanda Uganda batu eripe mbwete ila kubera nga bakwata banyina ffe babafumite obakola collab naffe naye Mr X manya madi chono Mr Nice came to Chameleon's house one day na buza Chameleon bilobe nebingo biguze mu music industry we Uganda when Mr Nice asika Chameleon okushining Chameleon nabuza mu gombe mugajaga mu music industry fitatunda. That is why you see them living a lousy life. That's why you see them living a very lousy life. Kutulia dama nulabi yakwesa sister fena musulawo ani zali nawe ngina kune nyama kiri muganda wange nakwati nawe yagala nyo stadium yagala nyo kibayite tala yagala uli muntu wa showbiz naye wandi baddo unyiriza kibayite omuzigo you could see these things coming. See you chazali choka na bakaza barabali. If in case you get involved with these boys who are and you double his age, your 40 and the boy is still in 20 and all these things. Sigamba Zali, but any woman there watching this video, expect the worst. Wakati omutusiza Uganda atulengeza by then sigale wajja nofuna bawaluka gawano it would have been a good thing. Abantu ngaba ono yani Alex Msimanyi Nduga ono yalimba Nduga it would have been something better. Naye ate bisere bisinga omusajja yakutira akatale. Ntakutira akatale ro osobola okufuna gwe munnaye gwe nkumanya oli queen of showbiz. Gwe wanne moli queen of showbiz yogera funa omuntu gomeja kusubuya atenga naye wakabinya ati naye akola amawuli kwanga oli kitunzo olinga pen. Fe tugwa mu just rebrand seasonally kiriwo kyetogera za just rebrand olinga zali ajafuna ofunya nja musajja ali awa ina misuwa masichula gafuna ku sample era bamulaba mudeke wao but ebikola bemuna bebi nabado wali mukoza amusimanyi mbuno yupiti zali zali temukabya kuzali mukazi mumegganyi nnyo zali abadde mu relationships nyingi nnyo zali ebite bimuluma zali obulamu bwala bya basajja osi asose muganda wange zali azalwa nyentalo nyingi nnyo for your information mumuzali I wish akwacho izo musasira ko tijasi bayina abana okulaba ekitata ky'abaana nga kiri awo kisosesa omukazi omutalibani engalo emabega wekirujewe kitekatese mu kamaka kamobeto mubakola tu osam kale lawo bulaba abana ati abana bajja abana abamwe babe baswala n'ogamba naye era kulwa abana nazara mukibu yabuya so acha izo kusacha ko ndi wazara mukibu yabuya as simple as that ebanga lewerekerezanga banno bakugambanga wano gundi yakugambanga bali na information Judith Hadi alinga mukwano gune mucyangalana. That's why I love Judith Hadi tuyazala plotani ko kubiranga kusa insecticide. If you take these pills simanyi insecticide simanyi is pill plan. Weli mitinga ko ndi montaro zotambule ebisene bisinga abasajja nakuba ekigo tosobola kubeera nga just germinate ngobango ovulation ebeera waggulu bikulimitinga ko naye banno balinga bakola bino ate kale obusava bubeerawo naye ate ebisene bisinga zaite wanizadde mukavuka uzempulira obusungu nti wako sinsobi kuba omwana kids are a blessing when I look at this boy I feel like I want to castrate him. How does this boy atali kati okubeera nga atulabisa bwatu I want to castrate this boy. Nzenda bakavuka nempuliyanga nyizi sina nembizi kwako ne musangula mu laptop nyigidde wo David akavuka kalabisa kalabisa almost mwa David kaliga oba bakabuzaji bolabisa zali olabisa Uganda mwana bwali yakabulidde kubanda lero talo ku Instagram nga Uganda yo nerumbe kayo cha ndabagambe Tanzania za primitive ero la Tanzania ndio gundi za bezibali tabizo ndaza kidongo do alwe yakabuzaji no kwato omwalo Uganda nzikoza so Ugandans retaliating on behalf of Zari. I have seen people supporting Zari on Instagram. I have seen it. But this boy is also hurting, he doesn't know. Agala kakazi omukazi aberewo. Oh, kana kubabula kajiro chimu. Regardless of kana kasajja kali kenzi. But the truth is kali kacha yagala na Zari kaberenga abera wao wazani majare figure of a wifey. Kwaye chali kada mbuzo obulamu kapo yalinga Zari she's a strong woman in a empire tumanyi kibaby kitula Zari ye muntu abera mu empire y'omusajja no manya nti ya empire limu omuntu kimanyi okwejubisa kimanyi okwambala Zari ye muntu watatukiridde ajubisaawo si ye muntu yatuke Zari ne watatukiridde ajubisaawo walabisaawo Zari ku Instagram asono kulaga entumbu enenga amagulu ge kana galinga mirawo manya misekuzo kuna tozola kwawula wa wanene wa watono. Have seen so many beautiful girls with beautiful legs. Reality check. Na Zari ye kujewe yatuka mukwejubisa kusola kumulaba wachama. How was saying this girl don't is complaining one day about her dental formula.
But Zali should keep on smiling because she's a positive woman and she's a go-getter. She's an entrepreneur, business lady. She doesn't care about the negativity. Kwana yachi mani, no one is a saint. Katobaya no mchara ngoja soro kole sente empia nyinje. What am I saying? Sente single kubere zaka biwe single kubere obunje. If you become such a smart woman, no belanga. She's always by your side. I'm telling you, if you guys muloza nimba mwe bagai, let the Ugandan man go hook up with the Tanzanian woman, ojo ko mbulia 2 weeks, muja kwa breaking the up. This is a primitive world. Very primitive na limba de ke yo Mwanza Bukoba. You know what I'm talking about. And you know these things. Bo batonda kubera bali abali munsi ya bogo omunyo gwe bali ogo bali ebukobo ogo omunyo kubagira lusa amanyo go bafumba go abasiriwas. Because I was seeing it. Tukati gututulya mama wa Diamond byako. Yarabo mwana arused nabatuje mama Diamond ali kumusajja omuto omumbo wa gwali mukumenya. Ewa fe Uganda omukazi bwatu utatiko kubera kumusajja omumbo oyo kanyama mugeno kebera kumachange Anagalo kwata muwaya. Anagalo kwata muwaya. Yes. Look at Diamond's mother. Kumyaka jali mukumenya musajja mumbo wa mwana muto gwali mukumenya. Naye mukazi omuna Uganda ali myaka ja mama Diamond asola kukola bintu ebyo. Kumachokera kumachange enkogo ziri mbuliri. Ngabazi kutudde lwaki. That world is young yanne mazina ligo ke Tanzania, but I know these people. This boy was totally young for this woman. And I wish she saw this part, she saw it coming. That she was she was mounting a minor. Yali alinyina mwana muto. Zali should have seen that she was mounting a minor. But the moment you start mounting a minor, then you don't put into consideration that this person is still a young man. That's what you get, or a younger woman. Stop mounting minors because you're gonna be hurt deeply. And especially when the couple involves having kids. Totally wrong. Wake up. Ugandan women, wake up. Ugandan boys, wake up. Stop mounting minors. Ebyosanga because a minor jakuchawa akuzadde mu omwana for him it is okogenda mbutambira kwata omusinga singa na mwisolo no katulaba afunye omukazi awo abadde amusose ko simanyo olimi mu matu waluje walumuteka mu mabina kyokka olimi no nyinyi watekamo simanyi mobeto mukama mutu wasa because this man is a minor. Achali no kubera nga facing challenges imbula mu sile younger boy. He hasn't even turned before. What do you expect? But I'm in Tanzania bakobanduru be bakauze sister. And this should have put into consideration the fact that I don't understand Ruzungu. Olomanya kubera ngesonga eno jikatiriza. Sibi ntube ne katalike Ruzungu ensonga eno jikatiriza. And if you see that putting it into consideration the fact that of a sequence and a multiplication of a syllabus, njo musajja gwayagadde muto nnyo. Yali badachi manye Kampala ku market yegende gwako. Because the market varies with the age. Market varies with the age. When the demand increases, surplus increases, the demand wafe Kampala omukazi gwokutuka enkogo, there is no rehabilitation. Tetukozesa zi plastic surgery. Tetuyina zino zigundi zemuulire Bulaya so bamuteka mu Brazilian butt lifting. We don't have those things in Uganda. Bwokutuka enkogo obo wedde. Uganda women don't want to go to gym. Uganda, however much simanyi because ebitya Uganda tewali Brazilian butt lifting, simanyi kukwata mpiso kukuba mu bere dipika. There is no such things. Ebere werigwa libera ngo olulimi lw'embogo lubali guddi. Gasiyo boyina kubeera nga wetereza musajja ajja kubwaka. Akasajja kamukola akakodyo nga bisende zonna kaina omusajja kubayita manager kubayita Mendes bisende zonna zebade bakola zali ne kyamuzi zali tindo bwi kwera kimanya akasajja kali kenda naye akajja kali tekajja mu family nga tezali omu ku bantu abaleta akajja zali just do one stunt. Tanzania ne wa Tanzania imisimanyi Tanzania ni daily bawandike bukede Tanzania bawandike onatomba koto kesho wa mnaichi wa Diamond zali ne bawandika kule katunda baba lyao ne bukede yeri ready paper ne wandika siniaje unaudisha ulelelele wazali wa Uganda mwiba noteka mu kigambo Uganda kwa kimanyi omukazi fetu amukuza ejo cyo bayino teka mu kigambo Uganda kwa kimanyi omukazi fetu amukuza Katibayo teka mwana badilisha wa ngaba wandika abadde akola mawulira kokola ku mwanyina omukazi alese sente nnyo mu empire nenga ina kasajja kebayita ka mind ezaka manager ke mulaba akalinga akasumali akakalinga akachotala ako akasajja ako kasajja kamanyi ke bayite sente bakozeza munna munyina babubu ndo bulanguza leta funa sente I'm telling you zali naye mwegeze kuzizira zukana ga musajja andekira sente let me go run my own businesses bana basajja bafe aba Tanzania these people are fraudsters most of them tozola bajja mu 10 basono okuzalamu abana 10 to bajje mu musingo amajini gatandikire yabayisha sibini na vile jini
abadde mukwano ne jini amajini gatandikire eyo jini lye mulabe mulaba Diamond nga yimbo ga professor jete bayimba ngiro tilibera jini yayi walero luno mbadde yakopa simanyi style yono simanyi yani simanyi mwana F yani ono mvubuka no simanyi Alikiba ate Alikiba na asereba olina ayitawo she was in love with the jini bakoze obulango bwasimanyizi BMW nga Sente Mendes yaziteeka uzali she's an entrepreneur Sente wezitajjalo mubuli love no she can find a majestic anywhere else even on the street just one call awo musajja abali mu nyumba ye mukazi mugezi nnyo akwata buwo bwa Versace dodo la tirabo kuba ise excited bera naberanga bintu mugezi tasola kubeera mu nabulidwa musajja That is why I'm advising Ugandan women, please take note. These younger boys you fall in love with, there is repercussions. Everything you do will be backfire. Ugandan women should take care. Stop just I don't know but I was just trying to advise you. Mimi Semakula, she was in love with the genie. Jini le nyini mama Diamond kyasoro kubeera nga afuna omusajja omulungi bwato ku myaka jena omumbo wanamuteeka wa mama Diamond alina sent. I knew from the moment when alaba zali ka video kali ku Instagram nga ali mugoya obulobo atenga family ya Diamond milimu abantu bangi almost kase judemu ebiganda bingabi nga 15 wiki yasoka na kutoka enjera that why ebifanya bya zali bisiga bemula bezelejera zonna zibadde fake zimu zali za kutuka kazi zeje kali kamuyisa bubi sine muda mukubuzoza musimanyi zali na ntale umukwatibwa ko simanyi mbwe kisa la no. She's safe where she is and she doesn't regret why she left this young boy. Mwade mwagala muswaze bwana. And I can guarantee you. Watch, mwena kubabuli I can predict. Ngena predict koza mutimu zali. I'm predicting something evil coming soon. Mubuzechi. Share this video if you agree with me. I detect. And I sense, I smell a sex tape loading of Zalina Antalya and Diamond Platinum. I have a feeling this boy was recording our sister. If this boy does not release this video blackmailing our sister to come back and retreat, I can tell you, video Jerry. If this boy has no kwata ulimi nalisa matuga abakazi, ulimi lwenyini ndo anteka mabina go mukazo mulana alisozeka nostrizolo simanyi mu beto homisa, agenda kole ekintu ekya oyo musajja ino kuba recording ndamwa nyinda if two people mwina abana mubako obutambi bumwe filminga but please and that boy is house bangamba mulimu kye bayita camera you wait sex tape ja kuvayo sex tape genda kuvayo zemba bulide that boy agenda nyo kufilminga I know kuba kwata katambi nga kuba zali amatoke Muja kunga prophet pengi wachogera. Alino kuba kalina katambike yakwata ngafumita akuba zali amatoke. I can guarantee Jerry. Ereja kujja. Ulaba kote mkwasi mukazi nataiko mukazi olaka abiraga. That means during their private time bali nabe bakola nebe filming and these are the mistakes women do. Kuba kasajja kwa kyasobolera okuletira mwanyina fene kagenda katambi. Ngazali alina kupiki jatuse wagulu bambi mayamba obusajja buno bubeera busajja that's why I told you Zali was in love with the gene obusajja buno buba negwikizo kakola katia kama nyamakazi kalikazalamu abana kitonzi kalikamula abatuse kupike wagulu nga yambuse mukatuna mugulu Zali yalike Uganda tumutendeza bambi nga omanyo fenna twali tuguddeko ekigo but ekimatalinga wali osituse kwogezako kusituka Kaizo okumula bambi nga inawe yali yetusizaako yasituka bwe kali kagenda kamukole ekikyamu nje Diamond Platinum his phone got stolen. Diamond Platinum his phone is missing. Someone robbed him. Ngabata katambi. Obo busajja sajja obukola ebintu ebyo mu bwegendeze bulingo obo busajja sajja bumpayo obutambi nga wekola bino. Those are evil men. I don't tolerate such men. Kagenda kutambika muganda afaina watu sebambinga bambi alikabalinga debiwundu kamukubi wachamu when I look at Diamond's mother eyemimu egitali parallel ogumugudda kabusomula gudda ntinda you can detect wickedness wickedness if you look at that man's mother ngirija yogera namu you can detect that family there's something wrong with that and I can tell you Zali name tubatagera kugira ibyamudusa bekabini meka malimu nebyawo because this boy was doing all these things long time ago nga Zali tagenda
kagenda mutayiminga bambi alina ekyekiwe kiyawona dda kamukole kikyama akasajja kakagala nnyo firiminga kalina bukamera zali alina okuba bamuteeka kuyo akasajja akajja mulamu omusajja omukazi nakamubuuka kitunzi kamubuuka nti kitunzi nekagamba ayabasi kamubuuse nti kitunzi ayabasi kamuzala mangu akasajja zalina atali yazala omwana w'omu naweze emyezi ena nga nebisa akyayika n'omusayi tanawona mukazi watu kirabika n'abaana tetinawona kuba n'abaana balina omukazi yenna bw'azaala n'abaana balina ogijja mu gundi eno ne bagiza mu luzonto layini yali ekyalina mu luzonto akasajja ne kagisoka kamukubamu olulala awo ku subuhi naye abaana batazadde tebalina kisa nga tebannamutunga namutunga buziguzi zita ne kamwongerera ddala olulala kalina tekalina pulaani amuteri kasajja kalina pulaani era mbabuli ekintu kimu atonda mukumbulira mu jamu mamadama si ateke mmere ku mmeeza yange muganda wange tonda mukuliza mamadama ni muganda wange agenda ali amazi tonda mukumbulira mamadama ndiani don't bring mamadama tonda mukumbulira these are the same people manipulating our sister omukazi atalina njala sawa zino zali avudde mu family omukazi alina njala zali abadde azifayiri wagala kummanyira let me even sneeze don't even boycott ulira one. Don't even try to sabotage my video. Don't even try to sabotage. These people, they are saying, omwana muchamu mama mutufu. Nga babira in the same house. Mama bila kusaidia mutabana niya kugamba. Omutabani wakuba mukazi we migo mama asirika busirisi. These people are all wicked. The sisters, if he has a sister, he has a brother, they are all wicked people. Tonda mukumbuli. Because when a woman tries to serve you, every mutu alina obuzibu bwayitamu. Sali alina filimu ze, niwankubadde alimu ebimansiro bizibu abaddemu simanyi family ze, ayagadde ku babadde relationships nyingi. No muntu wagezaako okuseta olinga n'agamba she wants to play wife thing. She deserves respect. Kati gwambulye mama Diamond yani nawe Garcia. Nga Dazali abadde amufumbira n'emmere oli musiru. Olina kisajja kiganda gwe simanyi kinsereko. Weddirira kkoba olinga nze. Siwadde n'okuswala. Olina bakkobe. We don't bring mama bachitawo mutumba aleri mu lujja ekalwe nga abona mama Diamond go singa okufa abasajja bacha abafuga nnyo ogirenga mwekwasa these people mistreated our sister. I'm telling you era zali mulaba zali mulo zachi zali takola nnyo interview zali balina okuba bamuunzikira ddala okumuunzika bamuyole ettaka mumuche mwegeneze zali ever since yava mu relationship zali tachana zali is not the same no fana ibako zali etawe efana ibako Instagram na efana zali bateka kuza ku Instagram zali takubanga bifana nyinga akola bwati ayabuza abadde akola bifana nyinga ali corporate office kusala ko bwati kubeera nga asazeeko akuba busuuti baana bili inspiring bi motivating abakazi lady boss kati ndaku zina bifana byateekayo abeera ku beach naye awuza nakubazimanyi ziwano 80 abira mwabani bakalo otegera omuntu bambi aluma even life bamulogera ddala sali bamukuba bamuyole ettaka. I'm telling you people, these things happen. Bamuyola mu ettaka sali si bwatu yali afanana zali nebira you people don't joke with something called love. You people relationships ni musajja mubanda njagala bakazi bajaje nabagamba njagala mbazuru nkwaya tusese nkolagala so I don't want to deal with a person who's hore usema menya do mutima banja wacha wadagina chawa I don't deal with a person who's hore and fragile. Eshigambo love baganda bange kitu kitono nnyo era kimenya. You can find yourself that however much our sisters been a business oriented species, maybe she was in love with this young tycoon, or I mean this young boy. And the hardest thing to fix is a broken heart. Very, very hard to fix. Kale zali nitwa tumanyingo omuntu wa showbiz, omuntu omugumu, omuntu ata yamanyi oyinza okwesanga bambi munda she's hurting. Zali changed. Mama Diamond did something. And I want every Tanzanian watching this video, and I want you people in fact, let me speak English for at least 2 sentences. Diamond Platinum, I know you're watching this video. I know you and your mother did something to our sister. And I guarantee I'll find out. Since I'm a Ugandan top shutter blogger online, I'll try to investigate what you did to our sister. Because these days, our sister, she no longer posts inspirational photos or images on Instagram. She does things like wowza. She never used to do these things. You made our sister upside down. Mwamusulika.
Nenja kuchimanya. So, fellow Ugandans, I want you to download this video and tag every Tanzanian. Those primitive Tanzanians mistreating our sisters. The so-called Diamond Platinum, that man. I want you to receive this video. I'm coming for you. This is a warning from all of us, Team Zadis. We are coming for you. We need to show you how they treat women. It is totally with that was a total disgrace that our sister has kids with you. This boy, are you telling me this boy is a star? Bamulogera dala. Bamulogera dala. Bamulogera dala. Mama Diamond emoji but jiri parero jiri boji to kumugulika rubusomna gudantinda dawse obipanse boso basmali bandi gundi nzoku abazaja ngebiraje omuntu omulogo omulabira wo oyuzala ino kuba yatuka makago nayingire chanze batasola chiddukamu yagendo chiddukamu ngo ndaba musese budde ndabana akasajja kaji yubudde zali yazedi kukuzala omwana wanso kanga ine emyaka emyezi 3 akasajja nekamwongerera wo ndanga achatonya oil when she was still leaking the oil oil chindo tutti ono warole she was still leaking. Hey. We are going to boycott Diamond Platinum. We are going to boycott all your shows in Sweden. We are boycotting all your shows in America. We are boycotting all your shows in Asia and the whole of Europe. Ugandans, we need what they call apology. Please. And if we don't dare come to KCC Carnival again. Because if you come to KCC Carnival again, we are going to unleash the dogs. Have you ever heard of a man called a zombie? We have a brother called the zombie. He'll take care of that situation. I can guarantee. Zombie will take care of you. Tell me that you could actually zali banana. I'm going to again a radio. Ne? That's again a radio, man. Sali yachukira debambi mukazi watu. Somebody was in love with this young man. Mamusa get you to love. Love is very tricky. She was still leaking oil. Nikamwongera mango. Mwana wala omusajja kuzera muno yo. Abakazi mwegende. There are some signs you should detect. No manyo omusajja agala kukozesa. Wakazalira. Chakwogera mango oluto lala. Mukazi weko musava. Mugambe ko baby shishe nnyo. Kuba ndo ina basatu. Nakuzuma nakukanjavula nakuzala mono gwe tolaba no see the signs apapalaga wa wamugambe tamajosi kazamu abiri gokka. Some things you need to see them nabakaza bamute mulaba. It is not funny at all. She's going through a lot. And the fool, what he does is to upload the videos kissing a woman in the eardrum, in the armpits, and in the patanya, putting the same tongue in another gallows nostril, who was recently here. And some of you attended that show. Jesus Christ. Now Zali has got kids. Zali ina abana bazali bategeera. Now the system papa akola ebintu ku internet. This is the problem when you a superstar uteka abana bokola. Banage siba magambe ebintu bya kamera muliro. And everything you do has repercussions. Now look at this thing. Our sisters kids. But imagine how they look at this fool. I take all good. Jesus Christ. Oi. Tomalaga zara banaga bakazi omusajja natagama mu njagala mwana linyamu apapalagawa Jesus Christ. Akasajja kakolanga sente muzali kamwale na 10 zali akomye okukomi kubera ngatekanya business na sente za Ivan ze yaleka atanse life ye. She's going through a lot. That's why you men Bridges yavude na rwanira zali I support you. Or you know kuwanira mukazi munno nga good day. Especially when you see a man trying to put her down. Our real men don't do that. We all have we don't do that kind of bullshit trying to do things to oppress our baby mother. Omusajja inono kumanya baby mother wasawa bera she needs your support. But the daga mwina abana if you have kids involved and all these things then. Who says so?
Even though your co-parents and all these things, or you know, going give your baby mother respect. The youth doesn't do that. Who does that? Jesus Christ. Zali, you must be hurting. I can feel the pain. Boy. Hey. Hey. Nzenda byakasajja njala kakuwa bukubi mmotoka nkakubire ddala kagere kama nsobo sabu tokene Mwanza. Saka na kala ko video katumira yampulira obusuka chali sikagala ko mwana. Awe basajja basoro tabutambi wa bakazi be balimu. Bakubanti bambire bwadde be basenda bo migunwa era zali amanyenge jali mu class. Manyi sex tape ya kujja luvanyuma. Naye kutya ndidege kimuto kina kwa bambi ate wakaona ebiwundu kadde mukakoze kwate kakkiriza katika manya attention katujifuna akasajja kapima bannanga amanyiga abana Uganda ndikafuna wanje kwaita top shata socialite akasajja kafuna kyebayita amaanyi kafuna bakabulira konto yogolina bamuyita top shata feminine female artist of the year kuba nyimba zilina and at the same time she's leading the showbiz world in Uganda currently. Zali she's still undisputed lwachi choka chimaraka sajjako okufuna Kim Kardashian. She's not an artist. A single basinga no muwandika ko okuwandika kuli hana ngafulumiza debut album. Kim Kardashian ever abera asiba mawulire lwachi akyosiza akaviri. But she's not an artist. Zali agwamo yo category abantu bannamukisa ngoli just oliawo omuntu wa butala naye nga the end of the day you're big. Akasajja bakabulira nti golina muzibu nnyo aho seso mala okunywa mugire eddobozi aza okudduka mwana ndi mulwadde lwadde. Ako ne kasaka bemolo kane kamanso obusere mwanzanzi banyira banyina sire mukazi akuzalira nti aba musiru n'omuntu wabakuwadde ate abaana ole bintu tulina okukola. That is why zinabagamba nyakufane baby mother wa msamanyira baby mother wangu omuntu enda ino right omuntu anamukola byamukola naye bintu bino byokudano zole ya kube mmoro kanze no manso obusa nodda mu kagali. Oli katinala byate familia y'omugenzi Ssemwanga esanyu familia y'omugenzi Ssemwanga naye esanyuka era bwere kubera tubamanyi namwe familia yamwe ebisere ebisinga bo mwali mujjudde baloko familia yamwe nayo banjumba y'abaloko ali mwali musanyuka ki osanyuka kyolo kino kigona kya Ssemwanga kyenda bikisanyukira video bakiri mu comment kati zali kuba bamulese musajja mwalina omu yali omugagga era nafa tuganye nti okufa kwali buli muntu ajja kufa naye mukatono baya mummoza ikyagwa yawasayo mu kika kya mwali badagala abasule ku malalo g'abapimpira zali omuntu wa muzalamu naafa obulamu bugenda maaso ya moving on temutujjeko obusirwa ate namwe mutimu Ssemwanga mwasamire muli mwasamira kwani zali yagala mu kika kyamwe n'abaagalamu n'abazalira abaana basatu omusajja naafa yalina okumuvinga on nalabye embizinga buza timu Ssemwanga shimanyi Ssemwanga zihatingiza oli musiru olina amagezi famire mwe nayo abalongo chokola ne Ssemwanga agano okuziyo Ssemwanga era mwe nali abamanyi nti mwali balongo famire mwe nali abalongo yonna. That's why Ssemwanga agano yafegena okufa ngewa matazimbi wadele kijja n'ekimu naye nga senta nsiba ziteeka mu governor. I know all of these people senta nsiba zimasa mu governor olona ekijja kyali yazimba twajja okumuziika ebiseera ebisinga ne tukya n'ambalalo gwe bagenda omumuziika nga onna wakyaafu n'akalimba ke babaziikamu akabajjajjamwe kudaka akali mu mbinabina naye nga siba oli ya senta ziteeka ku zali mugulya ziru vitoni nga tona necklace lwaki famire mwe esinga mwali mwamuloga Ssemwanga agenda kunazina Ssemwanga lisoka nazibako keddobozi sundown famire ngemulemesa gwobuze ekimugana wa Ssemwanga ali South Africa simanyi ani pinto yani omwenge gwa bauza ati mwe gwamya ko wabyokola mwasa mutimu Ssemwanga sindi walire mu mulyeri ala ko wa muwase ndamu tumanyira mutumanyisa matizisa wano mwana meko mukaza moving on mwagala kumanyira de mukazi mugere mujje Ssemwanga je wase omukozi wa mumwala bamwalumwa nnyo titimu Ssemwanga giramu wana muleko ba Ssemwanga yafafe ezo nsonga za Katonda yazikola ntegeka ya Katonda fenali ekkubo muleko omuntu nga atambula bannamwandu bangi batambula dda abantu ofiira omuganzi mubezi wo obulamu bugenda maaso. She made a mistake nagwa ku muguno omubuyabuya ate mulewoza mbuno Luis Tutelo zali ngomugamba nga oli wa family ye
buli muntu agezesa life ya kugezesa it's about taking risks muwonde zali wamuwoni ngangali mwana wa nyoko wamuwoni ngoli mwana wa nyoko abamulira mweyo makaga munamwe mwana ebizibya bibamekesa na amanyo ne musa mujja ku social media muloza design sizone woman ali mu Uganda ne mwanika ne mudane mudayika ne mwa muzumire yiri amba ine bizibu wana abamu family za abasajja n'abakola ebintu byebi mbasajja babe benzi just because kibawula ku basajja bamwe tiposi baruka lese bali siba celebrities naye ngo omusajja akuleka wao nagenda nakomoga awunya n'okunya olusulwa kondomu nakojjanga nakomoga awunya perfume z'omukazi nenga sizizo nakomoga awunye kwawaza omukazi omulanga awunya olusulwa amabira g'omukazi omulala nakomoga ina ne lipstick mbatu n'omanya nti omusajja ayeze okuba just yakudominating wakoli yawo yes kisasarara no Momu manye bizibu musanze kondo musanze ebintu nyobo pale bwa bakazi mu pale za mmoyo zaba baba mwenga moza mulabye ebintu muchali maka mugumi naba mujja ku Facebook ne moza twa mugamba ngani mbwa omugamba ngani mugamba mwenga bali kibina kyetekawo ekibino mu bulya gwaino okuyagala everybody in life makes mistakes but we learn from the mistakes we make and that may tell you muri wano mwefudde nyonza museka bamulembedere kunzijja but she's trained zali wabisiyani but she's trained ageza kosa nyama mulembedwako n'okugeza kusite mwagala temunnafuna mukisa mbawa wadda akusonga mu olugalo wadda akusiya n'otambula n'ogula akabiri tobe ebyanda bya Evelyn n'otambula terina akusiya bogeze bodda n'ojjango wenna amatemika kwetu face erungudde abamuntu bamanyi terina akusiya muli ku Facebook n'omugenda mu inbox bw'abasajja ne mubataginga si temunafuna abagamba ko nti no hey obusungu mutadde kuzali muloza abalemeseza kunzijja abasajja bambamba ne blouse bakazi bamwe ne bajje abakazi ba side dish bazirete wakane muzoza mweke nyini nakugamba musimanyi zaawo sigala simanyi za sibikoze bitya muri wano mwefu aisone beka jingo wano nakomaloso koko okay bulira ninamu kimbo marokendeza ku kimbo wakwadde buto bamuseera marokendeza ku kimbo zanyiga kyankola bannange nesimanyi waki nabalebeka jingo wano ngera nagezako okuwa abakazi amagezi eddaga tanafuna isa abiri bwe yafuna akasajja ako kayisa abiri kyekamukola bamulondera mbitiibwa mu helicopter ne bagamba bombala batadde bali ku Facebook ne bagamba kyadde ku Facebook olololololo ne bagamba mweyo mwezi mkwabula katenga kabiri biti akyafumbayo awoza amusimanyi musajja ali tagala wa buli wefula nnyo laavu dokita gagwabulya ate abakazi gena babu yagaje kimutokiriza mukazi ku advising oli eyo nga yo bufumbo bwalema agenda kusiga mu mpense kyebayita empeke y'obukyayi abasiga bano babufumbo bwalema but you criticize zali obumu abafumbo bwalema you don't have the moral authority okubulira ekyo kukola abamu mwalema mubadde mu malya 18 muli mumukonde eminga nyonyo si waliye mu muli eri Rebeka jigo bamulonera mu helicopter myezi 2 katalinnya nakawojjolo nemba kali mu helicopter mubitibwa welizishina weliziyisabiri isabiri yadduka emisini ato yisabiri we musajja bayisabiri abo musajja bemanja kero kwata musange mukube emiggo muone receipt. These are the people who are tormenting women. Baba promoting namakazi kwata bakazi Neba kudesani wabasulawo na kubira na mauli kakensa penge joli kati nanti nafunyo ka campasa posting. They are using their position to meet women. Abasajja bemanjagala nkwate mu kube balak. Ambasirizo obusati sibutukene Mombasa. Oyo ne musanga kwa iwe waliyo tebe wemzalidde. Allah akbar. Bagera gamba you promoting hate. No. Ninabanyina ze ne baga man I try to romp in my sisters me tell you God inate bayito obusobozi I'll crush you to the best of my ability. Kwa mama nyimano zoleza family ya feyo na. If you don't have a sister you don't chitege. Chingo omusajja inazo akuba omukazi. Omusajja ina akuba omukazi na mutusa akolu yiyo yo omusajja atalowooza akonti na oba atalina sister we mu bulamu oba tasuubira yo kuzaala mwana muwala. I can guarantee you nawe kijja kulumanga muwala wa Zaina alungudo omusajja amukubye olubatu lyeni.
waluze ebikula abasajja bibakulangaze kwishamu emotoka no mansirizo obusa ne koma obo kyali mwaka samba kana ne nkongera so kuba sister wangu obo kubitato obo kubimama obo kubyenzi kuba musayi bo kuba mwana wangu obo kubyenzi nange sina lukusa kuba mwana wa muntu kwa mangu byekitawe mangu binina kiringo okulabisa omuntu yenna omwana omukazi okuba nti malaya bikino omulabisa ku internet obo labisa family ye era omusajja talina dakikaina mentality zo talina mwanyino bakuza talina subira kuzala mwana muwa nkukubi gali no manso obusa era abayisa bile nayo they are like they are living in the world yesiri era mwali okane musovuneje emigunu aja mujirebeka jingwe jiri media angle jango kwate ku namboze nja kukulaga obo kwate ku mugana nge nakamati akwata ku mimi kwata ku hasifa kwata ku nuru yati bakwati bakwate ko kwata ku mimi kwata ku hasifa kwata ku nuru yati kwata ku beka kwata ku Jose nambozo oyo kubira we gali tonyumiza musimanyo okola ku radio gwani gasia these boys are media angle I don't even it's the sister that could down ngama Diamond I don't like big men who disrespect women in that manner. I don't like those things. Akwate ko wajala mudda wano gwanya wazali kyokugiraga nawe oli awo profile picture yakulema oteka ko profile picture otadde ko yazibaje zali brown toyina na kicho you don't even confident okuteka ko profile picture yo otadde ko yazali brown mugwe Priscilla you're using Zali Brown is profile picture mugwe Priscilla you don't have even the confidence keto nofodi kulujja to ono nofodi kulujja nyefana nyokosa ba mimi sema kula gwe tewekkiririza fana nyokosa ba mimi sema kula aba mimi matovu mwanyinazi oba ashiri queens tewekkiririza nam ono nofodi kulujja gwe wante mbuli mukubulira zibanyizali ekyokukola mutwa mugamba gwo mugamba ngani and this year is not good for that woman. That woman needs that support. People, you need to support this girl. This girl has been. Zamu tabanda criticizing one and then nalinya mwana songa. She has. Omani mwana walo tukana ulaba no maga. What if she's your sister, man? Wala bitu bejana ulaba mwana abadde bitu bingi mwana ya fini omusajja ndakataka mama nafa mwana family zio ya ukanye. She's going through a lot, man. Oyo mukazi mulaba right now she needs everybody you get and omuntu anyumire bitu byo baito omutalo mu support. Waliwo uli abanga you cannot take mwana ngachinji ngachinji muganda wange ngachinji mwana musajja we yafa namulekera abana waita mama nafa atero jabadali nga jabadde bambi bichi atero yone mwana waliwo abantu bogambira dama this is a superwoman waliwo abantu nga bo mwana bafaita nezali mwana naye ali mu kitiche mwana mupambanyi awe muwera respect mwana waliwo mwana muto muwera respect mugeja vunuka ebizibu bi but she still hanging in mwana credit walai credit nyemuwa and then you look at some of Ugandans saying to Amugamba and they are laughing at the girl them. They have sisters and they chetu cha wakazi zinafanya bagamba lekola bile bagamba omukazi ye muntu omwangu okoze sense obi women are this omukazi ngali desperate kuberanga agera kuberanga aswaza oba ku relationship basobola kugwa ku muntu yenno omusezi omufere atali genuine omulogo waba mti bamanya bakwali ba mukazi fana ncho muwa kyatwala bomulaga ncho lina sente usibo mu kyajo kutwalira mtu omusajja nge mukaga ansamba obasa abasajja twambala nnyo okukokologa tukwana abakazi embiza za feso kana tukweke kituli munda abakazi bakira baluvanyuma nnyo je omusajja gwe nagala mwenzi omusajja gwe nagala tawa abakazi kitibwa munanga ko teri musajja anga akwana mukazi atala mukwanya bukambu nevalmero wa myezi 2-3 omusajja asobola okugezamo omukazi oluyi nese basoro kirabira n'olaga omukazi nti ze kuba entwala omukazi ayinza okujja n'akwagala empisa za fulusi tuzikweka you understand olanga mepenga support on this stuff no man I'm a real ze nabagama ze babita reality check jogere ekintu ekituufu anakyagala n'agenda nze mbabulira mukatonda mu ggulu teri musajja akwana mukazi ajja okukalaza entuufu abakazi batusoma busomi nafa abasajja butusanga abakazi togenda kusanga mukazi atuukiridde nti ogenda musubira nti agenda kukuzimba why kyetusanga abakazi ebiseera ebisinga tubakwana we take raw products
we take raw material betu blending amu okubafuula ekiki tusobola okube kye tubagala babe busanga omukazi ngabadde akuba nyendo ngo bomubulire nnyo akakkana tutwala ebintu ebiriro ne tubifula abakazi betuyinza okwesimisa adat me tell you no mwana nsikiza mbakawo boy balengeza abakazi bya kidongo dongo ebyo ono omukazi yafiira mwana omusajja namulekera abaana basatu mwana obwanna mwando obwo mwana lakubanja ate yayina side erije nti no wabadde yali mu relationship no muntu nga Diamond omusajja we yafiira mwana rasta buli muntu eno omukazi yandyagadde okubira ku relationship no omusajja nga ali eyo nenga tena abana yayina abaana nga abana nabo balina kitabo waabwe ko omusajja yayina sente asobola okulabirira abaana be seri mukazi agala kubeera okulaba nga omwana waayita omusajja omulala nti ndo taata nga si yamuzaala Adam ya tell me I can preach to the wall you know namugamba realist check zembabulira oyo omuwala we yafirirwa semwanga tekyali disemwanga tyalina busobozi kulabirira mu abaana be naye yaluma omusajja yalabanga omusajja afudde taata w'abaana agenda mulekera kind of vacuum tewe muntu agenda giza that space yalabira ddala nga omusajja abadde alina obusobozi obulabirira abaana be abadde mugagga nti newankubadde abadde mu relationship ne wa Diamond naye omukazi yenna ne waba ali eri gyalundugidde yandyagadde okubeera n'abaana be nga kitaawe akyali ku nsi kati gwali musalaba n'agwetikka nga abawana bano balinayo okuyita Diamond papa omwana omuto gwe balaba yekolaakola ebyaliro bye mulaba eddakiika yemu maama wa muzaala ku duniya oba yandi mugambe kabana kambatwala ewa jjajja oyo naye naafa mu myezi ng'ebiri naye naafa abaana baligambe nti obana kambatwala ewa maama ntobene buno obufumbo oyo naye naafa tewayisewo nabbanga wano wabadde akwatidde oba wabadde yeesigamye nga relationship empya wafudde man waliwo owulira nga someone cannot take muntu nagezako okukuwa buli just nga tozo zambalemu ogamba yeah. It's too much for that girl. That girl needs a lot of support, not criticism. I'm telling you. I'm Team Zale straight all the way. I do this for my sisters. I do this for my I do this for our daughters. Respect. Gozo batachirowoza njo ina sena yebo kuba muto chinolaba muko ndo katonda solo kuwezadde mwana uwo muntu mbwezo nga mwana muwala no mulera bakuwo mwana ula nako mulabirira nga bakamujja mu musiba daipa mwana wo muwala no mufuro omukyala atukiridde natukogenda mbufumbo ne musajja nafuula mufule ekisasala we know the effort jota demo crazy ngo mwana effort jota demo kumusomesa love jo muwadde on the parental gradient man it hurts. That's why nze mwana ntulira omukawboy nainanga ino omwana omuwala naye nga at the end of the day ayina ebintu byakola like ebyekisirusiru ngende ngamba katira bono I just pity the daughter. That me tell you know the struggle is real. People who share the video here because we don't want bad mind people. Abogerera zali munyambe mutambuze video eno mugivuge abantu balina okumanya sikuddaano doyi twamugamba bebe kakasajja kam no. In everything we need to learn something positive. If we come and all of us criticize the lady, chiche tuyigamu. Waliwo mulala agenda okwekona enkeera naye bwatwala examples zino n'alaba life ebeera yakabi tuba tutadde ettafaali maaso awo tuba tumulisiza ettawaaza ku binjiji gy'abantu baana abawala batasobola kwekona. It's a reflection to the future to those people that haven't even tried okuyingiramu obulamu obwo. We do this for the female world. Banyina fine baganda bafa abawala. Iseme. So people, why should I? Yeah. Era njagala nnyo abakazi mwenna ngo badde olaba video yange eno gisharinga. I want God to protect all the women watching this video. Nze nsaba nnyo Katonda protecting ekitonde kye bayita omukazi. Era buli mukazi alina ali ku video alabye video ne sharing, that means you're heartful. Katuvudde bintu bya doyi simanyi timu zali timu bikisimwa agala kuba manya ino some ladies abatagala zali for some reasons. Or if you can put that down. No soko tulula muko ku bintu omukazi ono byayesema liso soko dodda ke baliro gamba however much she's trying her best okubeera nga keeping obulamu obwo bwetuli abantu kale she lives beyond her means. Bwetaaga mu sente bwetaaga bireeta ebintu bingi.
ne utyambala ku ngatto zogamba man Chinji however much she deserves better na yera byebimu era omukazi atasharinga video just know omukazi mwana labika ine gundi 5 enkoba 5 taina enkoba 2 aine enkoba 5 aine okutima guli eyo labika wansa ina enkoba 5 si 2 I just want God to protect every female Monsimono I do my thing for the ladies. First of all, ngina kubabulia kwa security yange. Security yange abakazi bebantu onda ku social media. Women love me so much ngena katandika. Kwa basajja mbanyitu birambine bintu byokwete kama ekifuba kyakola nsoro kikola. When women appreciate something, abakazi bagala omuntu n'omutima gumu. Omukazi bwakwagala na mutima gumu. Ate omukazi bwakugoba bagobye mu mutima gumu. Waliwo abakazi mu nsinga bakugobera ddala. Zabakazi bandaga love and affection man on social media basinga n'okuntunda. Remember the videos anga basoko zitambuza abamu bajjukira. So I can't even mention, they point them out. Bali bakazi nga batano social media ne babavuma. Kiringo omutembe kankweche bayita key. Omutembe ya omugezi yenna ina kasotunda ebintu by'abakazi n'abantu ogenda kufa sente. Posajja tetugula. Omukazi a shoppinga every day. Either shoppingira abaana bo baye shoppingira. Abasajja tulwawo okugula. Kwa kuwa example. Wabeyo omutembe yatambuza akagali ng'atunda bintu bya musajja. Byabasajja wabeyo n'omutembe mulala atunda ebintu nga just biri kwa yaliddeko bintu by'abakyala n'abaana. Ani anasinga okufa sente. Women really support. Muzibu kyonna kyonna abakazi bawagira. Nze mbabulira. Nze omukaboyi obutanjagala nsanyuka na nnyo. But going for the women, for the females. Abo kasito bayingira musayi oba okikubye. Abo kasito bayingira musayi oba okikubye. Mwana abasajja balimba ali hypocrite. Omusajja ajja kudda eri agambe okyakola nkikola. Just kudda mu kamera n'oyogera, but he doesn't know this is a talent. Lya balaba okikola. Just yagamba afuna simu pesa kalika app go live ngotandika kasuka. No abakazi, women love you for who you are. Nakukiriza zemanyi abakazi ebisinga bakubwa. Ngobukazi nasalawo kwagala yo political affiliation zidifaringa noza mukazi we wakana ina agamba msajja atabano bankuba ono gwegenda okuwaka. Abakazi abo je bali man. Atene changena ku making a show nge njane ta muwala wa Mozere diagala platform. Yeah. Muwala wa Mozere diagala kumuleta wano agala DNA tuwogere mu nsonga zo mane mama we. Tuna kugera mukole mama we. Tulabe chiri tutwala wa. So people Ugandans, I love everybody who has been watching this show. Olanga Mepeng, I have no words for you. Only pray for my sister. Mwana. Nze chiti wa bachala mwana. Nze sitya mu cowboy yenna kunzole ya. Simutya. Naye nti omukazi kuba mamanyi omusajja olina okumakingwa sure omukazi omutereza. Nze sitya mu cowboy kunzole ya titanjagala. Genda olere ensego za nnyoko. As I do my shit for the ladies. That was my key formula yange. Nenze mu cowboy just gwengena gwenza nokugulira ekyomo engate no nyimba no mpaana. Abasajja tulimba tuli false. As I do my shit for the ladies, man. Era njagala buli mukazi alaba video yange agitambuze. Females, if you have been watching this video, saba mugitambuze. Let's do this for Zali, man. Abakazi bagenda okuyiga nti mukasera mukazi muno wafurira mu ate ebizibu si kasera ko ino okujja n'obeera ng'oza rwe. No. Tekire tekiyamba because at the end of the day oli mu luguudo lw'erumoolo lw'ekikyala. Asobola okubeera ng'afuna omusajja omulogo ate guyinza okubeera ko oli ato ali obuli omusezi ng'alya buli. Nga n'amatu gaakuleetera n'ogafumba. So people, tuyagale nnyo bannayuganda. Sasha ngambe, I like the way you are. Yes, I do my shit for the ladies. That's the formula. Vula batosola gamba mukazi nti akyawe penge. Wa. I entertain the ladies. Abasajja basobola okubeera nga bali real. Banegata ko the bad mind people sifa. Yabo sinya kyembetaza because I don't so anokugula omwenge ne muyire nkira ku party najja. Na email nyali yange nenga atemmanyi mu mutima gwandowoleza kiyala kuba be basajja be babiri. Abasajja tuli bankwe just. Then when you have a female friend, a female fan, it's about authenticity. About geneticity. Mumbuli dinenga mbadde mbagamba. Irene, I have to check your page every day. Thank you, sister, man. I do my shit for the ladies, bruh.
zina abakazi abampa sente wano mwana real talk kazi nasinzira balini nasinzira Italy nasinzira America nakuwe sente nagamba bang man I just love your vibe your beer the dress without for the ladies man is too much I tell you baby era bwe ndaba abasajja abo musimanyi vala nabaka ekyokulaba kuze vala I'm proud of wachi kimu kyesiga okwagala mukama wange Brian White yeah nti aina side ndoje jandaze tisende zitazikozesa nnyo kubeera nga labisa abakazi unlike other people mwana temuna labo sikano mwakuto omukazi sibanyimbo bamudadde mu sente amukubi oba siba kyusa abakazi regardless bino bemuli anti omukazi yavayo yamwagala nga atanafuna sente ebintu byeke bali ne kubanga lyafunide sente sinaba omukazi gwagamba nti no amulabisa sibanya mukola bwate tinga ne badda bikola asiba nabawala wa banduze mwana aba nti nabasajja tekera okwesamba nge tulina the positions we have the wealth okulaba nga abakazi we consider them inferior mwana kichamo oshegera kavuka kamanyi kaina erinye Uganda manye Tanzania kajoga baganda bafe nza not a fan of zali lalo ochola banoga mwana soke malo kujja mu kimbo manyi munna na wuli anti muto bamusira kati nze nsogola mbadde nkyabagamba wali wagambi this video was too emotional no nze mbabulira baganda bange sagala nnyo kujja kuno nga nkola mu video eva era nze neri meetinga manyi wenzija ne wesijja neze mbabulira if you ever say woman ata ufeeling kiri kyona kyebayita remorse mukasera ka mukazi munne nga ali mbuzibu just know your muntu yakyasinza okubeera nga ali wicked mulamu bwenseno abasajja baffe bibeera birala it's all about power bibeera birala nnyo baba nata abakazi because you people give us examples omukazi wateeka mukazi munne wansi nze mbabulira amazima omusajja abe tubeera tulaba amututeeka endowooza egamba nti oli waraisi nnyo bulijjo bwotyo agundi wali mukazi bulwobeera ng'okuba nnyo omukazi munne omusawansi mukazi munne ng'omusawansi abasajja baba balaba mubawa engeri gye bandi badde bayisaamu abakazi nti buli olagawo omukazi nti nno waraisi oba tasaanire oba tatuukiridde mukazi munne n'omuyisaamu amaaso omusajja oba omusuubira kukola ki ng'afunye omukazi gwe gw'oyisizaamu amaaso era ajja muyisa nga kisasala kuba yawulira mukazi munne amugamba oli malaaya yawulira mukazi munne amugamba oli mwenzi yawulira mukazi munne amugamba gw'oli bwotyo kimba ekyekubiri n'omusajja era bamufuna oyinza okwesanga bambi omukazi munne yakyogera kuba nti najjudde busungu jasikuddu mukazi munne muteeka wansi naye nga tamanyi kino ekigambo kyayogedde ekyo kigenda kyayingira omuntu ng'omusajja ekitonde ekisajja n'awulira naye nga bagamba omuntu oyo mwangu kale naye bambi n'afuna engeri gyamuyingiramu oba tetufuddeyo bamutwalidde emyaka 2 okumufuna n'amuyisiza eddala ng'okuba nti omuyisige mwana abakazi kikyamu nnyo nze ndi kasajja kakalimagezi ku intaneti lwaki ndi realist bibino ndengamba abaganda abadde banyiiga ndi realist nze mbabulira ebintu emulina okumanya abaganda mugaana that is why era ojja kulaba obulimba bw'abantu nga bunneejingamu nti bunzimayi bubuyombesa pe nze mbabulira ebintu emulina okumanya I'm not a fan of this lady but she has had enough she has 3 kids omusajja yafa on top of that alina abaana balala 2 tata we gye waali n'ebintu byakola biri ate nga sente weeri so just know she's struggling with 5 people abaana be yalina obbabeezaawo you understand reality check era mbagambye omukazi atasharinga video yange ero video ebadde esaana kufuna za like singa 10 manya shares 10 koza zina fan base y'abakazi nyingi nene nnyo abasajja balaba wazi live beekweka tebalabanga mu mazina bajala balaba wazi live n'abakazi babeerako fan base yange singa y'abakazi n'era n'olabanze komere singa ngoberwa nnyo abakyala abasajja balinda video wedde kubanga kugambi it will be a shame video omukazi ndaje badde kata gitambuza kubera imwe ekiyigiriza ndoza bambale bagenda kujja basubire ngamba bagenda kujja ngambe zali re atepenga abera ku whisky ever nada. With Brian White Foundation, we empower the youths. We teach them to work hard. Ekituufu tukyogera. Nze mbagambi nze bakuba Uganda abasajja abo bamuulira bakyusa abakazi muze nfunyono zaba basajja za Uganda nsobola okumulabako
Mbasi sola na kumwese bezana ate najja mu family yake nze sitosola kujja wa sister wange no mukuba oluno kabula ka basajja bannange tosola kuba nze mwana wange wa sister wange ne kulaba mboyiro omukazi omulagoziza nga sinna kuba motoka kumansiriza busa tekisoboka era nze mbabuli ebintu bimannange siri muntu ndi yazalibwanga mutemu ebisere ebisinga ebintu bituyitirirako ne tukola ebintu nze sister wange okumuka abyeziga nze mbankaba oli ku mwana wa taata mwana wa mama twava munda yemu tweyunga ku bbeeri erimu sister wange tine waba atamba nafuna omusajja nga alimu emize itizimayiro ng'omulenzi omuprotectinga zivanze mbagambe sibuli muntu njazalibwa mutemu naye embeera oluusi abantu gye bateekawo ereetera omuntu okukola ekintu na busungu nze sister tasobola kudda wakanga ali olubale nekulira nti wafunye mu wiiki 2 omuntu omulala muganda wange awo wennyini kunze naye waliwo bagenda okukola eggulire eba mu motoka ate making sure nti nno nziri emabega oleme kuwa bujulizi wenkulaba mu katanda ati oba mukotambulira mu katebe oba mu kagaali mpefuna obuweerero teri ajja kukwagala nga oli awo mu kagaali naye nga nali mukuwadde nga mulamu mama yayonka ku bbeeri oba nze nalisooka kuba yalisookako n'otandika okukola ebyekidongo oba nze nebaka ku mukazi wange ntuzaala ekitonde ky'omwana omuwala najja nga akola ebyokuba gwe ssebo wakola ebirevu wakola sente zo weefula muyaye osobola ofuna omukazi ati any given time nze sister wange oba muwala wange awo wennyini tuba tujja kwogeramu ate nga abasajja ze bagamba nti oli kwali ku pamba onywa mwenge awo wennyini emmotoka ng'efula nti nabise ekutuse buleti tetwogeramu bw'oba okyasobola okussa nga mbaze okusiba tuba tujja kwogera abasajja abalenzi advice yembawa abaneprotectinge baganda bammwe abawala ne bawala bammwe don't ever let any man disrespect your daughter gone chalinze gotakyusiza daipa mu buto gwateekawo n'akuyita ku makyanga akuyita baby omwana gwe wayigiriza ottuula ku toyi n'afuuka omwana omuwala gwe bayita omukyala kati maama musajja najjeri n'amukola ebyekifaka tebirimu mutimu gundi reality check omuntu nayonka ebbeere lyoyonseeko sister wo mazina ava eri jasimu okuba alina obusente aleeta ddawale najja n'amuzoleyazoleya nga naawe oli awo olina ebirevu musimanyi mbosirise mulina ogereemu mulabe ku highway ng'asala avaggula mbiza gitwalira ddeemuwe mupya simanyi kya saidi kiiki mujje kuleirwe mujje kwayiwa abuuke waggulu ng'ekibbo ogambe buleki zikutuse this is not hate speech. We are talking about reality check. Twogera ku bintu by'omusaayi. Value your family. Mujje ku highway. Kyatambula sibwe emisipi bagenda kulundugira wa mulala. Nawe gyagenda agenda kulekayo misanvu naye ayonooneyo. Yeye kana kyo yagenda amenya emitima gy'abaana b'abandi. Mujje ku highway. Bw'oba tolina emmotoka mugulirako okunywa omuteremu obutwa bw'emmese. Bwa sente ntono nnyo. Bw'oba obutwa bw'emmese otambule musawa 2 bajja kukubulira nti ojja kuwulira engoma ku kyalo nga miranga. Ate akusookeyo. Kyamanyira sister we nze mwana. Ojja kugamba nti basista batomera nnyo kuki. Owange yatomera. Abasajja nabagamba ekintu kimuzi sigenda kiddamu leero. Abasajja tuba tukwana abaana abakazi b'ebitonde ebikyala tetulaga kkala zaffe tulimba twambala obuwanga kkala zaffe abakazi bazira baluvannyuma nnyo nga twawukanye obanga batuuse ne bamanya batomera katonyeza kugamba musisa wange yatomera teyatomera balimba mulimbe omusajja amusanga ataddeko akawanga. Bani White Foundation tuvumirira abasajja abavuluga abakazi ne mulowooza it's fun ne mushutinga mu video mu mutuweereza mbu tukube ebyo tubatendereze nti simanyi Diamond Production mbu simanyi yafunye omukazi omupya ebyo tumuvumirira ku Bani White Foundation tetubyagala. Omusajja akubye omukazi oluyi genda wepime mu ggolola akuba ebinye byakutipula ku receipt kyokuba ekitonde ekikazi genda olumbe eggolola abo bishonga batishonga ebivuka vubuka ebyo zere ekisanga ebyo bitebera mu komerisha ebyo lwakuba kyafuna musajja mukazi mugwira kyamujjeyi simanyi Zimbabwe mu myala gye yali alengera akabuzi gasiya nene yabase baganda abazimbabwe basiru sigira bali jademo ko bamutereza bintu byakutereza tojja amanyira sister abasajja zimutambuze video eno mugambo omusajja yenna amanyira omukazi abayitaga kutereza mudawo muzo manyira bayituza dabana abawala mujemu mumanyira okuba inamu obusente sente otulabisira bise fenna ani gola bisala bisa
okuba muzibu okuba sister wange mbanda botata wange otaddeko oluyi mbanda mama otaddeko oluyi alali bokuba sister wange mbanda mama otaddeko oluyi kuyingira bayonga ku bereri ebere mama lyanyoza ku sister wange yabayayonga kati mbanda aba family ndoji kubye walayi tuba tulina okwogera nze mbabulira kale nfundikira video eno ngamba jjukiza bannange temuva ku podium temuvira ddala ku podium Brandwell Foundation to the fullest righteous vibe mulondemu ebirungi ebibagasa ebikyamu muteeke ebbali sagala bondera budde bwa mujala video ebere nyimpi nnyo naye mbadde nsaba abakazi buli alabe video eno singa video eno ebifuna shares nga 10 oza abakazi basobola kufunamu ekyo kye bayiza okuyigamu bafunamu ekyokuyiga bagambe buli mukazi abadde kwata sharinga video eno manyi omutima gwe mufu tamanyi vali yakubeera mukazi but man I leave you the message. Let's respect the ladies, man. To respectinge ku bakyala tubawe ku kitiibwa kuba nawe osolozaala omwana omuwala ne bamudondoba ne bamulengeza ne bakola ki ne bamulengeza Midea CMA art everything lacking. DJ Michael yafunye emmotoka empya straight out Brandwell Foundation nange boss ajja kungulira yange stereo anyway you're there urban brand up Vivian I love you Stella the one name Chico Madra the whole Palazzo the whole entourage CEO boss nkwagala nnyo okulaba ku oli olaba muganda wange ku oli olaba wa NTV Farida Nakaziwe nkwagala nnyo ebyo mbyagala nnyo Farida Nakaziwe bali mu kuyoma ne Namere Justin biswaza ndifa abasajja bitunyumira nga mweswaza nati bibara bisaba kazi mbagala nnyo bannange mwenna nze magambe video na bakazi batagitambuza baliko ekikyamu mukama abankomere Brandwell Foundation to the fullest ate mbajjukiza ekintu ekirala baganda bange mbajjukiza abagula fake pages nga mwagala kuviolatinga bossi wange mwagala kumuimpersonatinga tabu njerere genda kubajja kwa fake page entufu musadde tetugenda kukiza bintu ebyo ebigenda mukosa yenjeri ya bossi wange mberaga mubba abantu nange motoka nja kugivuga ngofu nja kugivamu yangulira beze na nyiwadde mama wange yagivamu DJ Michael yalidde empanga anadaka na bastiri yao obana abera ba Vivian obana abera stira obana abera anadam wiki tuli empanga mu foundation nenga tubajjukiza temuva ku podium baganda bange abasajja abakazi tubawe kitiibwa mwana nobo inamo obusende tudundura mukazi muise bulungi ate mwana bana abakazi nga sinava kamba buleke kitu kimu nga sinava buleke kitu kimu abasajja kyemo kyamanyi nti nebisere bisinga abakazi bali mu ebisima muje mwegeneze ekyo omukazi gwe mukyaganye naye bulungi asobola okubulula mulamu bw'ensi na nomusanga mukona ina baba kecho okulabye kusinda demo unagerako ko ka baby esite eyo nalinka isa kunje nali yala neso yakana mirembe ikayasobola mbera zange nabiranga nyo bidongo tamane bebe kulu yo embera zange za bidongo kalika wala kasheka ne kalika njagala yo ngaseka kakuba emiggo nakakuba weso nyomuyayi ne kanjagala bana nzira moko kati obisira jala wezankubira ne kafuna chali Austria zali msajja muzunga ka baby kaba ne pepa zinze saka abanga chikumi kubanda kaisanga mujwe ka baby kakubira ne kanyamba obuzibu nakabunyamba kalize nawo experience yo je naita mu next wange nti yanyambanga nnyo ntate bobera relationship no muntu mukatana kunga temwekosezza asobola okuyamba je bujja kuba kazi ngira kwa example x wange ambuya ne bifa mbulamu bwe n'omusajja gwagenda okudating era bamuwandiikira wachi simu isanga ko bubi wewobi wali mutukane mulabanga amanyi obudiga yateeka munne kati galinga agatwala timutula ne mutesere mugamba katwe kyawo buli wotuka no kyawagana n'omuntu mu bulungi right now dama nanda ine bitu bayizo okwebuza kuzali kasabu kyawagana olungi ne tamtayiko kuleta bine ebintu bine beki kyegeza ko bagamba nti buli wo kyawagana n'omuntu mu bulungi ate mwine omukago mwizo to kuteeka nga gwesimisane gwani badde guli ogwali gwinvolving okubiranga mulimo okwegadanga Zembabuli abaganda bange Mukabange kwagala Joseph Bani White Paul Zembabuli abaganda bange mumekinge nga sure abanda bagamba Jova toyombye temuyomba nababazika zinina zikabebi kanyambanga nnyo mwana nenga tweyagalanga nenga ino seri twali seri twasoro okweyagala bado twegadanga no yali afunye omusajja we naye ya okubanti namuyisanga bulungi buli yawuliranga nga nkaaba yaddukanga nanterayo sente nagamba wetereze mwana
abakazi baso abasajja tusoleye nya abakazi no mukazi asobola okuyamba abakazi bali nebisima by'okufulaika esawa zolosanga omukazi agala Brian White asobola okuyamba family yonna ne ex-way yamuyamba namuyambirako nego omusajja kizibu nnyo okubeera wa Brian White awo noyamba family yo ina kukolerawo nnyo omusajja osembera wava muno ina kukolera wava muno emyaka 2 okusobola okuyamba family yo omukazi soro omuntu alira omwezi gumu vava muno waba awulabi omukazi amuwomedde alina kirasa awunya bulungi alina amazina amalungi mu kisenge mu mwezi gumu asobola okuupliftinga family abakazi balina ebisima by'okufulayika nze mwana nyiza okukola video eno n'ensulaano kuba nze mwana nze nesagala kukola nnyo zijaitiche kuba nyiza okuwulira bakawuboyi abamu ne mugamba nnimba buli bwoyisa obubi omukazi ebisima byo byongeje oba obitoddeko nze mbabuulira mu Katonda mugudu ebisima byo bobikendezaako nze mbabuulira ffe tulina kukola n'abakazi balina that kind ebisima ebagwamu ebiseera ebisiga si bonna vaba tusagala ate mugambe nti n'abakazi babatondebwa kubeera nga babawa mulimu tulina kubawa just education kyoyinza okuwa omwana wo omuwala kwe kumusomesa that's the best thing kyoyinza okuwanga omwana wo omuwala ekisooka entana kyoyinza omusibira naye nze mbabuulira from experience abakazi balina ebisima ze n'abawala benkuze nabo bendabye nga tebasobola kimaking in life nga bavuga benzi okunsooka ninga kyali kiwalawala nekifuna omusajja omugagga nekifulayiga balina ebisima osobola abe ekikazi nga kiri kifu yala nga weekuba makeup ng'oli muwala oli awonyirira ne wosiba ng'osiba mu motoka za bbeeyi osiba mu ndongo oli muwala mulungi nnyo koza mu ekiwala kijja kuva eringi jasinga kyekivuga benzi omusajja akiwe benzi ku birthday gwa jasa ku Jessica perfume Zimbabwe baganda bange abakazi balina ebisima era ozo omusajja ayise obyo omukazi museka ngamba labo no era nga Yesu yagamba basonyi tebalina kibamanyi abakazi balina ebisima zo omukazi simisana muyisa bubi nze abakazi banzibu girlfriend wange yali banyambanga nnyo Uganda bambululanga nnyo nga kuwa manya waka ex-we naye bewaka nakuleetera sente ndi 10 gyo yagala kwata natabadagale bawe ngasala n'abaana agenda naye nga kikuwa kuba najjukira ebiseera byebyo wamuli kasajja mwana basajja munyizo bafumira zokubeera abakali mwana taba munyizo sagala kati sagala kukwata mu video but on behalf of Brian White Foundation I tell you this njakudde ncha with a reality check another reality check ncha kuba sagala kubeera nga notice zonna ziteka zicompiling mu video mbajjukiza baganda bagera jatisiba nchi bagamba fake account ezitambula mmanyaga boss wange tubalaba ne tugenda bayiza abantu Brian banyiko oli gena chikola ko ekyo studio tujja kyogerako yeah foto running social media zino tujja kubanga tumake tusolvinga nenga twagala nya abantu abali eyo mwina nga mwagala foundation twagala nya abantu abagala ziba fani bange mwina mbagala nyo batu yagala foundation oboja nenga nkwagala nyo CMwe nadera abakyala abasajja mbajjukiza respect abachaza abatagera tambuza video eno manya bad mind because amanyi value tosola tambuza video nenga mwina mbagala nyo mbagaze kire kirungi let me say you know mberenga nange mbera kuwa nile ebizibu naku zoshalira mulimu nsiba kwinda yekulonga ndonyo omulimu bosi wange yambezaawo stress nyamu nyingi nemula bosi sekoze video mukitereze baze ndiyo life yange mujimanyize njibabulye sijja kudano malimbe bichi mulimu gwagwawo mwezi guli so nakatambula wiki 3 sina nakatambula ko wiki 3 sina mulimu but life is really hard nenga nonya nsiba ku internet nsiba ntambula bichi bosi wakuyambe nakuwayo bosi wange msajja akwata sente nyingi kana sasa ziba buli nazikuwa mu Uganda zikola amakulu msajja kwa mu Uganda milioni 2 zikola amakulu one just bill nyoma bill usasula bill masanyarazi na wosula unosasula internet unosasula mafuto unokusakulia mmero unokwambala osegera naye he tries okulabanga agezaako nnyo okulabanga mpanyiridde nange nerwa nako n'emikwano egimpa my family smile kyekisinga okuba ekyakabi so mulaba sizze era mukimanya nti mwana rasta waffe alimu ebimuzoganya yana sande muri yango mutabaga mapenge talina muri mago sima uli kwazi life yange mukimanyiza one of the realist blogger jana abagamba amazima so musabire nange mbasabira ati mmanfunya akadde nzija kujja wano mbabulyeko ko kino kuba ma human being too wefuna akadde nga tuwayambwe kadde kagana nomulaba video nga muzengero nga mujitambuliza so bintu byasiba ku face akadde nga nange wende iyo kulaba nga terezo obulamu bwange nenga mbagala nnyo mwana life nombi life ekyaganye mu wano naye nawe mbagambe ati nkolera musajja agiterezeza amagezi ako watanya nenga life sinungi naye nga ate solo okuseka kuba manyi waliwo ate abali obubyo kusingaza nenga obulamu ate gubadde omulaba gubadde nti tenge abadde akutira abasajja mu abakyala
ebitiibwa bannange mundeke malosoko okuwummulamu senyiga nnuma era ngemulaba ni mulwadde mwana ebizibu byonna bya nnumba sizoni eno bingi naye nga ajja kubaddira mwena mbaagala nnyo spokesman avudde mu kino ekintu yes